ntebe ekyanfuse nkuba nti nzija ntebe ntebe wanyanguyira nnyo nti gye nsomera ate gye mbadde njagala okuba nti gye mbankolera nga sibonaabona nnyo ngenda mu maaso n'okusoma kati ndi mu second year international relations and diplomacy togereko ne mulalo n'agamba nti oli muyimbi superstar era ogatta obuganda bw'abayimbi bwonna n'obakuba bato omwana takuwaze naye era nawe olaba kusasira bakwata microphone mpozi nga sigikutte naye mbangikutte okakasa nti ndi muyimbi nakyemu seyibyayimbya okuyimba sakuyiga buyizi ekikyusemu christmas y'emyaka gini gino nti christmas ziwadde ziyise mbadde nkola nyonyonyonyonyonyonyonyo nga tuyimba okudde eno n'okudde eno kati ate ngenda kubeerako ne famire yange ise kyekyenjawulo kyensanze christmas saatulanga waka nga nakyamusana sikira n'abaana bange mba ngenze kukolaga kati oli ibanda kati oli luddawa kale ne kuno ngenda kuba nkola naye sigenda kuba nga nkola nnyo sakikyagala kukola bintu byakukowa nnyo ngedda abantu baagala nnyo okulya ku bintu bye tukoze ngaffe tibawulya katoni kusasira nga akufumbidde ku kimera tete nze ngenda okyenyigiramu kubanga kiuba omuntu yandiyagadde akiryeko anaasanga abantu batulabira ku stage abantu batulabira eyo mu tv abantu baffe baagala bitukola ku bintu enjawulo ekyo ekyama ekirimu nti owumulyawo bulungi nnyo semere erimu sente buli muntu yasaana okulya buli muntu alya tebukya nekuba ne bwetonya omuntu alina okwera ku maca n'ali music mulimu sente sijaga ntemuli sente naye mu music buli kimu nkikoze music tirina kyemmanja ate kange neko no mukirala nemi music sivuddeeyo wabula njagadde ndisone ku bantu balabeko ekyenjawulo nja bikwasaganya kuba ndi mukazi awo amanyi okukola ndi hasiba so nja kubikwasaganya byonna naye neyanza nnyo neyanzeko kubanga bwoba owaddeyo obudde bwena mu bannamawulire n'ogaa nti kojje wa Catherine Kusasira bambi neyanza nnyo neyanzeko ndi mukazi amanyi okusimba ate omukazi ali down to earth abawagizi baffe mwenamwenamwena abawagira abayimbi ba uganda abawagira Catherine Kusasira bannange mwenna abakyala abaami abawagira music wa uganda kino kyogera ngaomwimbi Catherine Kusasira mbagaliza christmas nungi esanyatebere akulisayo mukwano gwo mayinja yali bagamba nti yali yabomba ng'ayitamu tiyali yabomba abakasa mayinja mumulaba waali tabombangako.